Kuti etaputa semateka, Esazizamu Enyingo ekikumi enkaaga mu munaana, akatundu akasooka mu tteeka erigaba ebibonerezo, poliisi mebadde esinzira ng'okukwata n'okuvunaana abantu omusango ogw'obwakireereze. Abalamuzi bataano aba kkooti ya semateeka nga bakulembeddwamu Frederick Egonda Ntende bakkaanyizza bukuyege nti Enyingo eyo ya kivandulo ejja kuba Uganda eddembe lyabwe ery'okutambula nga bwe baagadde kuba buli muntu kyangu nnyo okuvunaanibwa ogw'obwakireereze. Kooti ekanyiza ne bannamateeka b'ekitongole eky'obwannakyewa ekya Human Rights Awareness and Promotion Forum nga tikaakano tewakyali nsonga n'emwerobera ssaabawuliriza wa gavumenti okusiimuula Enyingo eyo mu tteeka ly'ebibonerezo bannayuganda basigaze eddembe lyabwe ery'okutambula. Mu tteeka lino omuntu yenna singa asangibwa ng'yetambulira gage bw'abuuzibwa gy'alaga n'alimu okunnyonnyola mu ngeri ematiza, poliisi erina obuyinza okumukwata n'emuggalira. Omuntu w'engeri eyo etteeka libadde lissaawo ekibonerezo eky'okusibwa ebbanga eriri wakati w'emyezi 6 n'emyezi 13 oba okutanzibwa engassi. Okusinziira ku ssenkulu w'ekitongole ekya Human Rights Awareness and Promotion Forum Dr. Adrian Juko, waliwo obuteekateeka bungi nnyo obwetaaga okusuula mu kasero obwatuusibwako abafuzi b'amatwale mu ngeri y'okunyigiriza abanaku. Dr. Adrian Juka asabye Parliament yakola omulimu gwayo ejjewo obuteekateeka obw'engeri eyo obutasaana ku mulembe guno ogw'abategeevu. Dr. Juka mu mbeera y'emu asabye poliisi ya Uganda egondere ensala ya kkooti erekeraawo okukwatanga n'okuvunaana abantu ng'ebavunaanira mu tteeka eryo ery'obwakireereze. Ekitongole eky'amawanga magatte ekirwanyisa mukenenya ekya USAID nga kiri wamu ne ministry y'ebyobulamu n'ekitongole ekya KCCA batongozza kaweefube w'okulwanyisa okusaasaana kwa Ebola mu butale n'okwetoloola ekibuga Kampala nga bagenderera okuyamba ba boda boda mu ggombolola ezikola ekibuga Kampala. Eteekateeka eno etandikidde mu katale akeekamwokya oluvannyuma n'ezzibwa ku kitebe kya munisipaali ey'e Nansana nga wana ababoodabooda bakulembeddemu okubunyisa enjiri ey'okulwanyisa ekirwadde ekya Ebola. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno ku kitebe kya munisipaali y'e Nansana, omubaka wa gavumenti y'e Nansana Shafiki Nsubuga Ali agambye nti okuteeka ababoodabooda ku mwanjo kigenda kutaasa ensi eno n'abasaba okukwasisa amateeka n'ebiragiro ebyateekebwawo abasawo mu kulwanyisa ekirwadde ekya Ebola. Obulwadde bwa Ebola buli risiki nnyo, butambulira mu bantu, era ffe tusazeewo tulonchinga olunaku lwaleero ku lw'embeera eya bulamu bw'abantu, era ffe nga tusazeewo tutambule wamu ne ba stakeholders bonna, ffe nga municipality tusazeewo tubeere ekintu kimu mu kulwanyisa oba okufufugaza obulwadde buno obwa Ebola, era tugenda kutambula mu makubo nga tusomesa abantu kubanga Ebola abadde afuuse ekizibu mu ggwanga. Twagala tumutangire mangu, tuleme kudda mu mbeera za lockdown ezaaliwo mu biseera bino. Tusosera aba boda boda kubanga boda boda buli wata ba sensitized yenyini yatwala omulwadde ate n'obulwadde mangu abupiikinga. Sovola banga tusosera aba boda boda kulw'ensonga nti aba boda boda nakyo kiti ku ekonomi ya Uganda. Kakande Mustafa Sente bwa boda boda munisipaali y'e Nansana alabudde aba boda boda abatakwata mateeka agabateekebwako n'asaba gavumenti okwongera okubangula aba boda boda okwetoloola eggwanga lyonna. Gavumenti ekoze ekintu ky'amaanyi nnyo okulaba ng'eyamba abantu baayo, era ndi musanyufu eri gavumenti, naye tusaba naffe aba boda boda betukiikirira twongere okufuna emisomo, twongere okwenyikiza butya bwe tuba tuweesa abantu abo bwe tuyinza obeetangira, bwe tuyinza okuwona obulwadde obwo tulaba nga tubasomesa. Tujja kuba naffe mu Nansana division tweyongera amaanyi n'okutangira obulwadde obwo. Abatuusa abasukka mu 9 okuva mu bitundu okuli Buyanga n'Ensiika mu ggombolola y'Empummudde mu disitulikiti erya Ntonde beekubidde enduula ery'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni abataasa okuba ku ttaka kwe baludde. Abatuuza bakulembeddwamu yali ssentebe w'eggombolola y'Empummudde Erisa Banadasia okwogera bino babadde basisinkanye minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba ne bagamba nti gavumenti erina ebintu bingi byekoledde abantu omuli okuzimba amasomero, amalwaliro n'ebirala, songa n'abatuuze bangi bafunye ebyapa ku ttaka eryo ebyabaweebwa gavumenti.
Madam, chetio buzawa no. Tina abantu muno kugambe balina n'ebyapa. Nange madamu tina n'abarababina. Niko tugamba nti n'ebyapa. Kitwara na naku kunganya tukuletera mu ofisi yo. Government rate w'ebyapa. Nga bya myaka anamu muenda. Nyeta koma kwecho. Nyekora mu infrastructure nga bomanya bya nga bivogede. Chama na birambu. Agakoraje ngudo masomero marwali roma. Sentebe wa district ya Tonde Fred Mohanji agamye nti abantu bangi abesinza ku ttaka eryo okuva mu district eziriranye lya Tonde okuli aberwengo n'abesemba bule. Ttaka rino rukwata district ya Tonde n'erwengo n'esemba bule. Abantu abaliruko bari mitwaro n'emitwaro. Ebikoreddwa wano tuyina amasomero, tuyina amarwaro, abantu bazimbi amayumba, bayina ensuku, bayina emwanyi. Kwegamba ebintu eby'ekisente ne administration administrative units ng'egombora gy'otuddeko era naye eruwano. Minisita w'ebyettaka n'ebibuga mu gavumenti ya wakati Judith Nabakooba agumizza abatuuze abali ku ttaka ly'ebibira nti basooke batuule ne minisitule y'ebyamazzi n'obutonde okuzuula ekituufu ku bantu bennyini abali ku ttaka lya gavumenti ly'ebibira nga tebannaba kulowooza nti banaasengulwa. Njagala okubagumya oba okubategeeza nti bangi okusinziira bwe mwogedde mubadde mubeera wano nga temumanyi nti kibira oba si kibira. Si musango gwammwe kubanga abaali balina okujja babategeeze nti kibira tebasobola kukola ki. Mulimu ogwo kujja kubasomesa n'okubalaga ekibira kiyita luddawa, ekibira kikwata luddawa era ne disitulikiti okubanga ekimanyi ekitegeere bulungi esobola okubanga ekikuuma. Kati bwe gubanga si musango gwammwe kitegeeza nti tulina okutuula enjuyi zonna okusala amagezi agasobola okuba nti tugonjola ensonga eno okubanga eva mu ddiiro ng'omu ku bwogezi bwe yayogedde nti ensonga eno eruddewo ebbanga ddene. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kooti ya semateka ino obuyinza okusaza mweteka lyonna mu Uganda nga munnamateka Dr. Adrian Juko bwannyonnyola. Era besaza mweteka ino kitegeeza nti etteeka eryo liba terikyakola kuba liba livoola semateka. Naye ku misango oli wabazizza omusango ng'etteeka eryo kwe baali bamusibidde bamusingisa omusango ku tteeka eryo kitegeeza nti obudde obwo aba alina kuvaayo mu kkomera baba bamusiba dda kkooti naba kusalawo. Teka birisazibwamu nga bakusibako eryo etteeka osigala okyalyo kubanga amateeka tegakola ngadda mabega. Mateeka gakola olunaku lwe basazeewo okudda mu maaso so si okudda emabega. Akakiiko akalwanyisiza enguzi n'obuli bw'enguzi mu maka g'omukulembeze w'eggwanga aka State House and Corruption Unity katongoza sabiiti y'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga ng'omukolo oguggulawo sabiiti eno ogutandise n'akukola bulungi bwansi mu katale k'ewandege ya Mukampala. Akakiiko kano mu kutongoza sabiiti eno ey'okulwanyisa enguzi kabadde wamu n'ebitongole bya gavumenti ebirala okuli ekya Kampala Capital Store Authority KCCA, Financial Intelligence Authority, Inspectorate of Government oba ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti, Leadership Code Tribunal wamu ne polisi n'ebitongole ebirala. Natasha Maria omwogezi w'akakiiko kano agambye nti sabiiti eno ey'okulwanyisa enguzi basazeewo bagitongoleze mu katale ak'ewandege ya ng'akabonero akalaga nti akalaga abantu nti enguzi esobola okulwanyisibwa nti enguzi esobola okugobwa mu ggwanga lino singa buli muntu akwatiramu n'amaanyi akwata n'amaanyi era n'okussa mu nkola ebimulagirwa. Bukenya Henry akulira ebyobusubuzi mu kitongole kya KCCA agambye nti ye n'ekitongole kyakolera bagenda kuyambako nnyo akakiiko kano akalwanyisa enguzi wabula nti bo olugendo luno baalutandikako dda. So olwaleero nga tutambuza wiiki ey'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu Uganda twasazeewo oba anti corruption nti yasazeewo nti ekole okulonchinga wiiki eno ng'egikolera ewandege ya mu katale naddala olw'okuba nti nno ate baali baweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okunoonyereza. So olwaleero ekikoleddwa nga tugezaako okulongoosa akatale tekubadde kwera bwezi kasasiro naye wabula kibadde n'okubeera nti nga twera kasasiro tukakolenga akabonero ak'okwera enguzi mu
Omusasere doti asomozi zaba nabia ufuzi balabide kumugenzi Dr. Po Kawanga Semogerere omukulu kwa alise mbio ufuzi vye kwanga lino bagumigili zabo ibata kanya na pomo ndoza yebio ufuzi balime kubatu walanga balabe. Omusasu wa fe Edward Tomusange Kainja katuwe bisingao. Reverend Father Laurencia ya we muduso kwa musazari ya kerezi yeriechi inda mitiana asinzi de kumukulu kwa kusabili omugenzi Dr. Paul Kawanga Semogerere oguteke dua abakule mbeze na abawagizi bechibina cha DP mgureta Masaka ngaguma de mchibuga Masaka na asomoza banna Uganda na dela banna byabufuzi okulabira ku mugenzi Dr. Paul Kawanga Semogerere nti okwa ukanyendo ozaze byobufuzi techukuwala nyabalala wadokuwa fulabalabe nokuwa tulugunya. Reverend Father Muduse yekoko denyo banabi abufuzi baiseba ngendo gwenswa ngendo gwenyama abali naga naga mubyo bufuzi ngababa wali okwawe bagenda ngemisana ba DPH roba NRM na abalabula nti bajja kuyulika ngamaguru agamba gatadde walala na malalanga gali walala. Omukolo guno ngokusinga gwomeddwamu omutwe omuwanika w'ekibiina kya DP omulongo mmere babiri ya Kabanda gwetabiddwako mbaka wa president mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene aganye okumubikirira manvuli ya langi za DP sikulwambu ng'abamawulire bawandika nti yakyuse yennyamidde nnyo olw'abantu naddala bannabyabufuzi abalimu empeke baagambye nti bawedde nnyo mu ggwanga. Omukolo gwetabiddwa kwa muganda w'omugenzi Dr. Paul Kawanga Semogerere Honorable John Kawanga Division Mayor wa Nyendo Mukungu Wekitiba Michael Mulindwa Nakumusana Lubega Mukaku Henry Bazira Sewanyana Ombaka Mpala John Paul Banadini n'abalala. Tom Sange Kainja kwa CBS Masaka City. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Musawo Rose Angel Namigade omusawo akola ku nsonga z'abakyala anyonyola nti waliwo endwadde ezisumbwa abakyala abali embuto. Endwadde ezisinga okusumbwa abakyala b'embuto omusujja gw'ensiri kuba obutafaali bwabwe buba bugamba nti ayi akawago kalwala oba omusulo paasi y'omusulo yonna nsobola okulwala anemia oba okuggwako omusaayi kubanga omwana agabana ku musaayi gwa maama so kiba kyangu okufuna okuggwako omusaayi. Omukyala w'olubuto yenna bw'afuna obulwadde bwonna kugenda ku ddwaliro ye option ebaawo bw'abanga tali ku ddwaliro mu mikono gy'omusawo omukugu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Olukiiko oluddukanya empaka za yunivasite ez'omupiira ogw'ebigere ziyitibwa University Football League lukakasizza nti enteekateeka ez'okusiima bazannyi n'abantu abasinze okolerera empaka zino mubikujjuko eby'emyaka 10 zigenda kubawo nga 7 mwezi guno so singa 12 nga bwekyalangirirwa mu kusooka. Ebikujjuko bino bigenda kubeera ku Imperial Royal Hotel ku Imperial Hotel mu Kampala era olukiiko lutesitesi mwe lugendo okugabira engule eri abazannyi abasinze bannaabwe emyaka gino 10. Engule 10 ze zigenda okulondebwako abawanguzi okuli engule y'omuzannyi asinze mu myaka gino 10 omukwasi wa goola asinze omuzibizi asinze omuwutanya asinze omutebi asinze omutendesa asinze n'engule endala. Empaka za University Football League zaatandika mwaka 2012 na University mukaga zoka okuva mu bitundu bya Kampala ne Wakiso kyokka we lutuukidde leero ng'empaka zino zikuŋŋaanyiza amatendekero mangi ddala University ziwera 22 okwetoolola eggwanga ezizeetabamu. Uganda Matters University bebawangudde empaka ez'omwaka guno ez'okukyaguza emyaka 10 baakubye St. Lawrence University goli emu ku bwereere mu kisaawe Lugogo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Kooti etaputa semateka Esazizamu Enyingo ekikumi 18 akatundu akasooka mu tteeka erigaba ebibonerezo poliisi mwebadde esinzira okukwata n'okuvunaana abantu omusango gw'obwakireereese. Ekitongole ekyensi yonna ekyebyenkulaakulana ekya USAID nga kiyambibwako minisitule y'ebyobulamu ne KCCA kitongoza kaweefube w'okulwanyisa okusaasaana kw'ekirwadde eky'Ebola mu butale okwetooloola Kampala n'embago ba boda boda mu ggombolola ezikola ekibuga Kampala.
abatuuza basoka mukenda okuva mu bitundu bye buyanga n'ensiika mu ggombolola y'empummudde mu disitulikiti erya Ntonde beekubidde enduulu eri Pulezidenti Museveni abataase okugoba ku ttaka kwe baludde. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasizi Nsubuga agunde gunda omuterega.